Hello everyone, it's me and I'm Sawo Masewo. Olwaleero mbaleetedde omwolola osobola oguyita omulongoosa oba omusamba mazzi ate scientific name yagwo baguyita entada abisinika ate abali eyo abasoga abakoba olusoga olwenerwende mwe muguyita omusamba maddi. So ngenda kuba nkuwa emigaso egyewonyesa egy'omwolola ali oyita munno omugambo musawo masi yayingidde wodda eddagala lirino olina okuba nga wejjanjaba nga tofunye kasente kakutwala mu ddwaliro habo waali ajja kuba akutaasa y'ensonga Katonda lwaki yalitonda eddagala lino tusobola okuba nga twetaasa bwe tulemereddwa. So kati kandukuviira ku ntono wakasanke emuli yaziswala bukiika linda kigwayo yafumita mukira empogola we yasiza w'ogisiza kaakati kankuyitiremu emigaso gy'omwolola. Omugaso ogusookera ddala omwolola guno guyamba okujjanjaba kabootongo nga bwe nabagamba kabootongo mubi nnyo kubanga ata sisitimu y'abaami n'abakyala n'obeera nga wa mukyala obulwa amazzi ate omwami oba tolina appetite ya kuzuguya nga n'amaanyi tolinaamu wadde n'aka nga omala mangu ojja kwefunya omwolola ogwo ebibajjo n'emirandira ogireete ewaka ogisekule omale ojjanike olemu powder obirenga omunyolenga ku mazzi agwokya ku machani kaungezi ojja kuba weetereziza bulungi nnyo system yongeddawo ekola bulungi nnyo gw'omwami n'omukyala muwulidde. Naye abalina kabootongo nga gwegala okumanya ekinyusi oba eddagala eddala video nagikola kweri ku YouTube channel yange menya bino Sawo Masi buli ddagala lyonna ndikoze tewali kyesitakoze neera gwefuna time obirenga olaba video nga mpola mpola ojja kuba ng'oyiga osobola okwejjanjaba ne famire yo oba wandika eddagala eryo obeerenga buli kyensomesa ogenda okiwandiika lijja kuba likuyamba bazzukulu bo abannakasatwa obeerenga beeyagala mu kintu kino nga toliiwo. Era omulongoosa guno oba omwolola guyamba abantu abalina gonoliya woba musajja nga ofuka susuwo nga aba wa yero nnyo ate neera owulira ng'ataweddeeyo buli kaseera ng'owuliragala genda mu bathroom n'omukyala ng'ovaamu ebintu bya yero naye naawe oba ofuka ng'owuliranga omusulo ogutaweddeeyo gujja kuyambako obeere nga oterera bulungi nnyo n'abaami abo bamanyi okuvaamu ebintu bya yero ng'ovudde ku musulo oba kirwadde kirala kize buzi naye beera nga okozesa omwolola ogwo ojja kuterera ebirwadde ebikuluma w'obolayo munno nga yalina ebirwadde mulagirira agenda ateme omwolola ajja kuba aterera. Basupadia bange omwolola guno gujja kuyamba okutereeza sisitimu yo oba ebitundu byo ebyekyama omusaayi gubeere nga gutambula bulungi wansi eyo ate omusaayi bwe guba nga gutambula bulungi kikuviirako kubanga osobola okuzuguya obulungi mukyalawo n'abeera ng'akola ki ng'amatira ekintu ky'okola nga takuvuma oba nga akkenekera muli nga gamba laba nnono luyongoyongo bwanneejingirako abaami mukyewale nnyo mube nga mwekolako nga mwejjanjaba ebirwadde ebibaluma. Ababadde bambuuza eddagala erigeza zupula nga muli UK genda kwa wino supermarket ojja kuba osobola okufunawo eddagala eryo ogeze omusoboti gwo obeere mukyalawo nga osobola omusanyusa nga bw'akyagala. Wino supermarket eri London bannange temugenda kwano iki eya wano wano ewaffe Uganda teriiwo genda eri ojja kufunayo eddagala naye ani oba tolifunyeeyo gwali e London osobola okugamba omuntu wa Uganda ali eno n'aba ng'agenda mu nsiko n'akufunira eddagala eryo n'aba ng'alikuweereza ky'ekintu ekyasinze obwangu mwe ab'e Uganda sirina kyabakolera bambi mugenda mu nsiko mwefunire eddagala nalibasomesa dda buli kimu mukimanyi funa tayimu owulize vidiyo ojja kumanya buli ddagala tewali agenda kukuddiramu wabula gwe gw'olina okweyamba babaganda bagamba lubaala embeera nga n'embiro kw'otadde. Omwolola era guyamba abalina obuzibu mu nseke ng'omusawo yagamba olina ebizimba enseke zazibikira ojja kuba ofuna omwolola ogwo naye gattamu liggwalimu wona mugattamu bulungi nnyo ojja kuba osobola okutereera ekirwadde ekikuluma ogenda kukozesa otya njagala ofuneko ebibajjo n'emirandira liggwalimu ofuneyo emirandira obigatte wamu okolemu powder obeere nga osobola okunywako ku makya n'ekawungeezi ebizimba ebyo bijja genda bikulukuta mpola mpola bikale owonere ddala bulungi nnyo asobola okugenda mu ddwaliro ne babirongoosa is fine genda yo bakuyambe gw'atasobodde nga sente
nyingi ez'omuddwaliro weetaasetaase na musikofu n'eddagala obeere nga owona ebirwadde ebikulemesa okuzaala ebikuviirako omwami okwetamwa ebikwetera obulumi mu ndera bannange ebirwadde biruma gwe kitalumangako gweyisa obuyisa mu mukono mu maaso ogamba alhamdulillah naye ebirwadde biruma gw'olina obyekolako ne weetaasa n'obeera nga oteera bulungi nnyo omugaso omulala ogw'omwolola bajjajjaffe ab'edda baagukozesanga nnyo lwakuba kati ennaku zino abakyala tebakyayagala gukozesa bwe baagunazanga omwana omuwala nga tasobola kudibira ku luggya kubanga gwa mikisa nnyo eri omwana omuwala kale n'omulenzi tekikugaana kugumunaaza naye eri omwana omuwala kyankiza nnyo okubeera nga ogumunaazanga omuwala ajja kufuna mangu obufumbo ate omulenzi emirimu gibeere nga gimutambulira bulungi n'owaba muwala neera nga buli kyakola akyanguyirwa oba buli gy'alaga babeere bamwaniriza nga bamufaako nga buli kimu kimutambulira bulungi nnyo njagala mumanye nti omwolola mulungi nnyo mu kujjako ebisiraani so oba ogunaazizza omwana wo okuva nga muto nga mu myezi esatu ng'onaaza mwana kyogero aba wakyaddala nnyo bannange abakyala kye mbasaba abali mu ttawuni funayo obudde ogambe nga ndi kumpi kusumuluka bantemera ekyogero eyo bannange jajja senga munnange ne woba tobalinaayo weeyambeyambe abakadde ku kyalo gye wazaalibwa baabaayo basobola okukuyamba n'omuwayo akasente akatinitini n'abeera nga akutaasa n'okuza omwana wo nga tewejjusa omwolola guno era bajjajjaffe baagusimbanga mu mpya zaabwe mugenda kungamba empya kimusawo mase empya lwe lujja bannange olw'ewammwe baaguteekangamu omwolola ogwo gugoba ebisiraani ne guyingiza mikisa gyokka ky'ova olaba nga gubeera kumpi n'olujja abamu bagiteeka mu lusuku abamu bagiteeka ne bagyetoolooza ebibanja byabwe ne babanga buli kimu kye bakola kibatambulira bulungi neera omugaso omulala gw'omwolola guyamba abantu ababeera bazimba bw'oba oli kumpi kuzimba munnange ng'oggyeko bye nakusomesa biri naye omwolola ogwo neera gwetaagisaawo n'oguteeka mu mwango osobola okufuna bu pawuda n'obuteekamu n'obumansawo ewabeera omwango we bayingirira ewasooka ewala waleke naye wabeera omwango oba si ekyo n'oteekawo akati awo wansi abazimbi ne batandika okuzimba kubanga guleeta emikisa mu nnyumba guleeta emikisa mu nnyumba naawe n'obeera nga nannyini nju nga buli ky'okwatako kitambula butambuzi nga tekisiraana naye n'eddagala lirina kusomesa ennyumba y'obutagiroga nayo likozese mangu mangu nga tebannabagikomya corporate oba tebannabagikomyawo wonna w'olaba nga omulogo asobolwa ogiyingiramu beera nga weetaasa n'eddagala w'onaabikola munnange obulamu bujja kunyumira ate kye mba mumanya ye oli eyaba yakikola ye aba akuba bulatti ng'azanyo kate buli kaseera aba kucekingako alawe oba oli bubi otuuse ludda wa w'olemereddwa ng'ayongeramu ka switch naye kyoba omanya naawe olina okwetangira nga omulwanyisa w'oba olemeddwa okukozesa eddagala lino genda osabe mukama katonda omwegayirire ajja kuba akutaasa embeera gy'olimu neera ojja kuba ogivuunuka buli kimu kibe nga kitereera bulungi nnyo omwolola guno era gwa mugaso nnyo eri abakyala abatalina mazzi ofuna ebibajjo by'omu omwolola n'ogattamu ebibajjo by'ekkajjo ly'enjovu n'ofumba n'obeera nga weewutirangako ekikopo kya nice ku makya ne kawungeezi ojja kuba osobola okwefunira amazzi mu kyala munnange ali eyo neera ekkajjo ly'enjovu eryo ddungi nnyo ku balwadde ba puresha osobola ndikozesa eddagala lya puresha nalisomesa dda kweri neera genda oliyiteyitemu gw'alina ekizibu ekyo oba alina omulwadde neera omwolola ogwo guyamba abantu abatera okuta wanzibwa omugongo fumba ebibajjo n'emirandira obeere nga weenywerangako ojja kuba oteerera mpolampola era omugongo ogwo okusinziira abasawo bwe bagamba obuzibu kwe bwava beera ng'okozesako exercise okusinziira kyebagenzi bagamba ate nga wonywa n'eddagala ojja kuba oteerera mpolampola era omwolola mulungi nnyo oba gwa mugaso nnyo kubanga guwonya skin rashes eri ba babies abato n'abakulu abamu bafuna skin rashes naawe osobola okwettanira n'ofuna ebibajjo n'emirandira n'ofumbanga nga wonna abango nga mulimu akabugumirize ojja kuba okola ka skin
kali akalagirwa. Ate neera omwololo ogwo kuliko ekibala kyakwo kiringa ekigaaga, nira mukiraba bulungi nnyo ndoozaawo. Ekigaaga ekyo bw'oba okifunye bulungi nnyo nga obadde olumiddwa omusota, munnange ogakigaaya bulungi, ojja kuba osobola okusesema obusagwa bw'omusota paka bw'otuukirako ki mu ddwaliro first aid basobola okuyamba. Abamu baterera ddala ne mu ddwaliro ne batagendayo, olaba nga tunaakuteera bulungi, itako mu ddwaliro babire nga bakujjanjaba ogwo abalumiddwa omusota. Osobola okukozesa ka black stone ow'omusota, osobola okukozesa taaba ow'omusota n'omugaaya n'osesema obutwa, oba n'ofuna kakwansokwanso ras vulgaris nera n'obeera ng'ojjamu gali amazzi womira, then bino ebivaamu ng'obiwandula ojja kuba osobola okustopinga obusagwa bw'omusota buleke kwambuka ku mutima kukutta. Nkuyitiddemu jasita omuntu ayinza okufuna obuzibu obwo nga tamanyi kyakola paka watuuka mu ddwaliro ne bakwongerako ne bakuwa treatment oba oyagadde n'obeera ng'oteera bulungi nnyo. Omwolula era guyamba abantu abalina obulumi mu nnyingo, w'oba gwe nga ennyingo zo zibeera zikulumaluma nga teweewulira bulungi, ojja kufuna omwolula obeere nga ofumba ng'ebibajjo n'emirandira obeere nga wewunywerako, naye osobola obbikaza kubanga testi yaayo nkambwe nnyo bannange, nkambwe nga wenkuwulidde, osobola obbikaza n'oba nga ofuna nka powder n'oteekamu, n'ofuna pure honey n'oteekangamu, tofuna honey atali pure nzembu masomesa honey yenna ali pure gw'oba olina okubanga okozesa, n'oteekangamu n'owulizaamu akawoomerera n'obeera nga onywa, ojja kuba owona obulumi mu nnyingo. Neera abulwadde bw'omusujja bwe gukozese ojja kuba okola ki owona omusujja. Eddagala omusujja abamu mugamba omusujja bulwadde buli awo, bannange omusujja guluma ate gukuluma watu olinamu kasente kugano gamba nkole ntya, n'obalina wiiki namba ate ng'olina ebyokukola. Video omusujja nagikola dda kweri ku YouTube channel yange manya bino musawo mase, naye osobola okozesa omwonola n'ofumbangako nga bw'onywa n'obanga owona. Naye ba baby bo bafunye ku ddagala eritali ki ikambwe nnyo, osobola okufuna akatete n'ofuna kitiinwa n'ofuna omululuusa n'obanga obigattamu oba n'ekanaalongo n'otukosaako namba baby awezezza emyezi mukaaga okudda waggulu abatandisa okubanga osobola obbaliisa kintu kyonna, n'obeera ng'omwangalo ka drop nga toyina ssente zigenda mu ddwaliro mugulira ki ddagala oba mujjanjaba, n'abanga anywako awajja kuwona bulungi nnyo omusujja akule ngali herethe nga takutawanyiza. Oba sinakindi w'obanga wakamuzaala omwana eddagala lino ery'omusujja limuteerenga mu kyogero, kubanga ekyogero kino bakibawa webakinywa ajja kuba takula nga akutawanya namusujja nga gumuluma oba ebirwaddirwadde ebirala ebyokufeekera ebyokuyitirira senyiga omungi, ajja kukula bulungi nga takutawanyiza. So byeyo basupatiya bwange ebibadde bikwatagana ku mwolola. Mulabe video zino mbe nga muzimalayo, nteekamu eddagala ery'enjawulo erijjo bayamba mbulamu bwammwe ababa balyetaaga abakyalyetaaga era si bya mpaka. Osobola oddiwandiika, osobola obbiwuliriza, osobola okuyamba munno Mukama Katonda n'akikubalira n'akuwa omukisa n'akwongerako olw'omutima gwo omulungi engeri gy'oyambyemu ki abantu. Mbagala nnyo mweyongere okusubscribinga ku YouTube channel yange manya bino musawo mase ku Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter, Kudero Motion musawo mase. I salute you. Job pressing. Take care of yourself. Mwah.